Nkwebaza omulungi ali ku Bukedde TV 1 yonna gy'osinziira okutulaba olunaku olwaleero. Olunaku lwa Friday, ennaku z'omwezi ziri 18, tuli mwezi gwa 12, ate era omwaka 2015. Nze Sharifah Namuyomba, nze n'amawulire Agataliiko mu tuntu. Enteekateeka z'okusala Juma n'Okulayiza Supreme Mufiti ku muzikiti ekiwuli zigenda mu maaso. Era olabira bino, ng'okuyooyoota omuzikiti guno n'okuteekayo weema kuwedde, era nga byo byekwerinda binywezeddwa ku kasozi Kibuli. Katulabe ku bimu ebiriyo. Ebyokwerinda binywezeddwa ku kasozi Kibuli ng'abasiraamu beetegekera Okulayiza Supreme Mufiti omuggya Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa okwokubaayo olunaku lwaleero oluvannyuma lw'okusaala Juma. Wetutuukidde mu kifo kino nga bali mu kulongoosa ekifo n'okusimba weema. Kusawa nyabamu kubasiramu abaneetaba ku mikolo gino batandise okutuuka era ng'akulira polisi ye Kabalagala Amoni George ategeeza nga bwe batuuse mu budde okulaba nga teri muntu agootaanya nteekateeka eno. Ye mutyaba Abdu Swamadu, ngono ye imamu wa muzikiti gwe Kibuli annyonnyodde enteekateeka z'Okulayiza Supreme Mufiti olunaku olwaleero. Basuubira okujja okukola efujjo n'okutaataaganya security eyo. Tulina abambadde n'abatambadde. Kati asuubira jangu n'obukkakkamu kutuula. Tunamala okusaala ejjuma insha Allahu ta'ala. Mikolo immediate after Juma prayer tutandike emikolo egy'Okulayiza Supreme Mufiti omupya. Agamba nti omukolo gw'Okulayiza gwakubawo oluvannyuma lwa Juma era nga basuubira ab'ebitiibwa bangi okugwetabako omulimu ejjajja w'obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge. Baganyi bonna nga tonnaba kwogera jjajjaffe Dr. Kasimu Nakibinge n'abagenyi abalala suubira mukulu w'amasheekhe Abdul Obedi Kamulegeya bayo omukulu w'abasheekhe olutuulako olukiiko olwalonze Supreme Mufiti. Josephine Osent Senfuma ne William Buyondo bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Kale tujja kuba tukutuusaako ebirayo binaabaayo nga Juma ewedde mawulire gaffe aganaddako. Ate ye Pulezidenti Yoweri Museveni mu kaweefube gw'aliko ow'okunoonya akalulu akanamuzza mu ntebe y'Obupulezidenti olunaku olwaleero ali mu bitundu by'ettololo era ng'abaayo bamulindirire dda. Betogeddeko nabo bamwebazizza ebirungi by'abakoledde wabula ne bamusaba atereze mu byenjigiriza mu kitundu kyabwe. Abantu be waffe wano basanyufu lw'emirembe gye tulina ekyo ekikulu ennyo era nkakasa tebasobola kuva ku Museveni lwa mirembe ze balina. Ebyetaavu by'abantu tukyalina nga eky'abaana okusoma kwegamba twagala gavumenti eteekemu ensimbi mu kusoma abaana baffe batuuke masomero emisomo ezijja kubayamba kubajja mu bwavu kuleka zino z'okusiba ttaayi. Okubiri abantu bagambye bagende balime balye bintu mu famus naye ebyamaguzi okugula ebintu ebyo bikyali bizibu nnyo, so twagala gavumenti ezeeyo cooperatives zire zedda zituyambe abantu bamale okukungula batunde beeyi ejja kukolaki enungamu.
tujja kuba tukutuusaako byonna ebinaabeerayo. Katuyongerewo n'amalala agataliiko mu tuntu. KCCA etimbuluddeyo ebipande babyesimbyewo e Kawempe era nga kino kiwaliriza abawagizi okulumba ekitebe kya KCCA mu ggombolola eno nga baagala babuulira ensonga lwaki batimbudde ebipande ate nga babasasula ssente. Bano babadde bakulembeddwa abamu ku beesimbyewo okuli ne Muhammad Segirinya. Abavubuka e Kawempe balumbye ekitebe ky'eggombolola y'e Kawempe oluvannyuma lw'ekitongole kya KCCA okutimbula ebipande by'abeesimbyewo. Abeesimbyewo nga bakulembeddwa mukanyike William Kosma eyeesimbyewo ku bubaka bwa Paalamenti obwa Kawempe South ne Segirinya Muhammad bagamba nti beetaaga okunnyonnyolwa ekyatimbuzzaayo ebipande byabwe ate nga basasula dda ssente. Ebifaananyi bano kasita babiggyeyo bantu bankubira Segirinya wavudde mu kalulu teweesimbyewo atola guwabitimbi atolagidde babiggyeyo oyogala bantu banyimuulu. YDPC we Kawempe abasabye ensonga zino bazikwate mpola mpola nga abakulu bwe bazikolako. Aniti Namyalo yakusakidde gulire lino ku Bukedde TV. Ate ya kulira ekitongole ky'enguudo mu ggwanga Aleni Kajina atalaze enguudo ze Busoga ng'enasanze enguudo ezimu zaawo mugoka ate n'endala zafuuka myalo olw'amazzi okusala ekintu ekireetedde abatuuze okubonaabona. Okulambula enguudo akulira ekitongole kya UNRA Aleni Kajina kutandikidde mu disitulikiti ya Jinja ku luguudo lwe Budondo oluva ejjinja okudda e Kamuli oluludde nga lukabya abatuuze olw'embeera embi gye lulimu. Ono oluvannyuma yolekedde disitulikiti okuli Kamuli, Buyende, Namutumba ne Kaliiro nayo gyalambudde enguudo ez'enjawulo eziri obubi. Wakati mu kulambula enguudo Kajina asanze akaseera akazibu olwaganya gaomogoka mu nguudo zino okusaako ebitundu ebisinga okubeera ng'emyala gyasala ekireese entambula okukaluba. Mu nguudo ezimu abantu abaebidduka naddala pikipiki n'obugaali oba twali wa mutima mugumu tozeetantala anti bangi webadde baziyitamu balabiddwako nga bali ku bunkenke. Ezimu ku nguudo bakiraba ebidduka bavaako ne bajjamu n'engato okusala amazzi aganjala ne kasalako enguudo ezo. Bakiraba oli abatuuze balengera emmotoka za Kajina nga bamweyuna ne batandika okumulombojera ebizibu byasanga olw'enguudo embi. Maama Kajina n'ekyokubiri mbadde akuvunulira abakola enguudo ebigoma batenga mu binene. Tuba twetaaga erutinde bulungi tuve nga lukala lulimu okugwa mu maadi. Entambula etwononekako kuba nigira ekingi olukumi batulaku esente eningi. Kale twasitulabusitulaba n'emotoka yajyamu ku abantu bafuiramu n'eduuzi eriyo gwe batwala mu ngera yenayikuja n'amaadi era ng'amaadi gasaze mu luguudo awo.
abantu abasinga obuzibu bw'enguudo babutadde ku nkola ey'obunafu ebadde mu kitongole kya ONRA ng'abakozi emirimu bagikolera mu ofiisi okusinga okutuuka ku nguudo. Era gaba mangi ino amaadi ga wano maswifu getaga okola oluguudo no alusitulirala ino era watamu emifuleede nga minene nga migazi. Nti amaadi gagwa amangi gabitirira gabantu gabita ku levo yaago. Abantu batandika okusomoka nga basomoka nga bati okola ki okubitawo. Abakazi tebasobola babeda bubede sometimes abaana abasomi babate bakasobola kola ki kujja ku masomero. Ezimu ku nguudo kajina zatuuseemu nga mbi nnyo bakira ayitirawo ku tractor eza ONRA ezitandika okukola ng'eno waaviiriddeyo ng'emirimu gitambula bulungi. Kubatuuze basiimye enkola ya kajina era ne balaga essuubi mu nkola eno gye bagamba nti eyinza okubataasa ku nguudo embi. Wabula abandi ate bagamba nti kayinza okubeera kakodyo ak'ebyobufuzi anti buli kiseera eky'akalulu bazi basuubizibwa enguudo naye okulonda oluggwa nga bikomaawo. Tulimba batugamba bagenda tera kukolansi ebisanja bibiri tetulabako kati era munamwe muze mutulimba. Etumanye bamugenda atukolera oba nedda. Oluvannyuma lw'omulimu gw'okulambula Allen Kajina asuubizza nga bw'agenda okukola ku nguudo zino zonna, wabula n'asaba abalimi n'abavubi obutaziba midumu gy'amazzi naddala mu bisenya ekyonoono n'enguudo. Bwe baziyiza amazzi okutambula geeyongera waggulu ne gayita oluguudo ne lwonooneka kubanga enguudo ezo za maramu. Ivan Lubega yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Webale nyo Ivan Rubega atore temu isuse mu bitundu byebusega awamu ne natete abatuze basabye byokwerinda okwongera okunoonya abavubuka abali mu kabinja ka kifeesi okusobola okumanyirawo obumenyi bw'amateeka. Kino kiddiridde omu ku bannaabwe okufumitibwa ku mutwe mu kiro kibagamba nti poliisi erina okwongera amaanyi mu byokwerinda. Mu kaseera kano ke tulimu kannaku nkulu ate enkuba etonnya mubere na amasimu ga banneyiba bammwe. Abatuuze b'ebusega ne Natete batuuzizza olukiiko mwe basabidde poliisi okubayamba ffeffetta abavubuka abamanyiddwa nga bakifeesi. Olukiiko luno lutuuziddwa ku ssomero lya Muslim Girls ebusega era nga lwetabiddwamu abakungu ba poliisi ab'enjawulo nga akulira poliisi ye Natete Joseph Nsabimana y'omu ku bo. Bannaffe abanywa ku twenge munywe empalo abatanywa mwe mwesiimye era bwe mba mugenda okwebaka mulabe ng'ebikondo byonna kufulumuzisibye abawenje kikumi beeyongeddemu obungi wadde bakama bafujuzi bayambye ne batwalako naye bwe tuba tutambulatambula kanguzi ogenda kula feesi ezimu enkambwe zetumanyi nga ziyitaayita. Waliwo n'omuvubuka alagiddwa poliisi nga yatimuddwa ne banne babiri abali kati mu ddwaliro abantu abataategeerekese wadde ng'abatuuze bagamba nti abaakabinja ka kifeesi be bakikoze. Bakifeesi ne bagira ki ne bamufumita naye twasobola okukwatako omu abalala baagira ki badduka. Ekintu kyaffe kino ky'olaba kye tuliko ekikyabuluza lugambo n'olwekyo lugambo tetulwagala bw'oba olina obujulizi saagala osigaleyo ng'otudde ate nayibawo ne bakufulasinga obufulasinzi gwegezaako okukubira abakuumi oba poliisi. Bano bongedde ne basaba poliisi okubayamba ku bannaabwe abafuzi ababakonkona ekiro nga babasaba obululu kye bagamba nti kitadde obulamu bwabwe matigga olw'ensonga nti tebasobola kwawula mumenyi w'amateeka ku bo. Ssebo abantu batambula ekiro ssaawa 8 ogw'ekiro 9 banoonyaobululu kati awo wembuuliza nti kyamaani oba mmwe mutegeezebwako fini mutatugamba tuze wano okusala amagezi etusobola kutaitenengamu security. Wano Osinsabimana waweredde okulagira eri abatuuze okukwata oyo yenna anoonya akalulu ekiro okubanga tekikkirizibwa era n'abasaba okulonkomera poliisi abo bonna abakikola. Security yo n'ebintu byo bitandikira ku gwe ngaffe tetunakuva Natete tunakuva obusika kulanda abantu wano gw'okozeewo ki okweyamba mu makaago kyetugamba be security conscious tuli mu kugenda mu biseera by'akalulu please. Don't politicize security. Please, I request you not to politicize security, isn't it? Oleke abasirikale naba security committees bakore mirimo gyaki egya security. Abdu Muonge yakusakidde gudire lino okulabukedde TV1.
Webale nyo abudumunge. Katumule mkatono nyo, tukomaone chunu cha fecho kubiri, tovao. Sababu kulembeze tugendo ukuronda. Sulabate kwa wale meduwa kwa lanewe tugendo ukuronda ya waba isemba. Tukwa ile kumisivu ngele. Masanya zikawe mgawe lako kwa maduga sasura. Nengu udo wagezeko ziro ngosa. Vini nyato wali kubo liku wanumuka mpala litaliku chinia. Nebe bagezeko kudabiliza katilingea vini ya yuwa kubie vilaka. Nira ba maraba yukulida. Kaya wakulembeza haba pia mbadi chensaba. Chibaba basokera kwa daladala kubachi yamba kuri mtu. Nea kazariva engudo. Zikole kwa zibenga ziteredwe. Shwe china kuwa. Kutia kusumulile vizibwe vila lalala. Nge miala. Kukubula mpozi. Patunulile myo emirimu java antumukuanga. Kwe chisoka mkuanga temuli mirimu. Choku vili naba ino ulimu utono tono. Kesi se itilizo patulubunya. Tuagala. Haba kule mbeze. Kwa emphasize ngenyo. Yovulamu. Kwenga tusulofuna services. Otuka muka wempe. Emiala. Minji. Tuino mwana kwa nsoba. Kuli na nyerufula. Tuagala abantu abo. Bachiroozeko. Bagulongo se. Kwa nga ente malo kumyo mwala. Aina yagea ni bachisala. At the same time.